Major Freddy Genzango ne akulire enkola ya operation wealth creation Kasanje asinkanya abalimbe mwanyi ku kyalo kajiunga mu gombolo Kasanje mu district wa Kisoko ogera nabo kongera gibayinza okuzongera ko mutindo tugenda kola groups mu byalo bya abalimbe be mwanyi Yenye midore mwanye zawe wayo government okujja abantu mbwavu chokani batazifako nga banji zabakali yako kumbalaza awadde amagezi abalimbe mwanyi okukomya okulibaga omutindo gwazo era n'ategeeza nga bamaze okubaga eteeka erikwata n'okugalira abanike mwanyi mutaka saako n'abano gento okunoge mwanyi ento n'okuzaanika ku ttaka eze mwanyi zaggaddwawo mu Uganda eretteeka lyafulumye w'okwatibwa osibwa Ayongedde n'asaba abantu mu kiseera kino okulonda abakulembeze abana abakulaakulanya n'abo abaliko kye bakoze. Ye Joseph Ssemujungo naye omu ku b'akakiiko k'ekyalo asabye abalimi okumuyigirako balimu okwonoona ebintu ebibaweebwa gavumenti kubanga bangi bakaaba obwavu nga tebaagala na kukola. Bakaaba obwavu lwa butakola. Abantu balina essuubi erirowooza nti ebintu binaabasanga nga batudde. Ebyo nga biri bityo, abaana abawala abasiraamu bavuganyizza mu kusoma ekitabo kya Kulaani kibasobozesa okula nga bamanyi ddiini yaabwe. Mpakazi nazibadde ku muzikiti gwa bukoto kisasi nga azikulidde mu Hajjati Zaituni Dumba aregeza nti zitegekeddwa n'ekigendererwa ekyokulambika abaana bano mu mpisa. Ffe ng'abakyala kuumbaumba abaana obumu n'okwagalana n'okuba nga bakuuma eddiini yaabwe Obusiraamu. Akulira omuzikiti guno Sheikh Adnan Ssenkumba aregeza nti ku mulundi guno essira balitadde kusoma amateeka agagobererwa mu kitabo kya Kulaani. Nga mukyo tunuulidde nnyo amateeka agagobererwa ng'ekitabo kino kisomwa. Abaana bano okulabika nti bakisomera ddala nga bikirina okubeera nti kisomwa. Era tukizudde nga abasinga obungi bagezezzaako. Abdi Muwonge ne Robin Nantale okusakidde Gulino Club Kede TV.